Abeta bye mu nkuuka tobongoota mukulikeyo mukulikireyo ddala. Naye kyabadde mu nkuuka ejjo kyayawukanyeko ku nkuuka zonna ezize zibaawo ez'emyaka egiwedde. Ensonga lwaki enkuuka y'eggulo yafuuse okuba obucupa. Soke tuwulirize ensonga eno n'oluvannyuma tweyongereyo. Okay. Osibye otya wasuza otya? Ngenda kubuulira ku show bbiri mu vidiyo bbiri. Leero kanjogere ku nkuuka bbiri ddako ngenda kwogera ku show y'enkwakyo festival eyali eni skini. Enkuuka abantu babadde bangi bulungi, abayimbi bazzemu bungi nnyo, naye yabadde enkuuka tobongoota yatuuse n'efuuka enkuuka kuba obucupa. Bakubye abayimbi bangi obucupa oluvannyuma lw'okubasuubiza Bobi Wine. Simanyi lwaki mwasuubiza abantu Bobi Wine mu abantu b'enkuuka. Ekirala, kyafuuse ekikubiriso ky'obucupa enkuuka. Abantu babadde bangi, twagala twebaza omutegesi, Abitex, Bajjo n'abalala. Naye ekisinza okunakuwaza abantu y'enkuuka ya Ssaabasajja Kabaka. Obantu gikoleramu effujjo nga bakuba abantu obucupa nga ne Kabaka akyaliwo tannabala kusiibula. Bawuutunula lw'ejjo ono eyazaala waza Azawi e Mbarara. Kati kitabuse nno waliwo otala olugendo okutandikawo wakati w'abayimbi abali mu Kampala n'abayimbi b'e Mbarara. Abayimbi bannayuganda bwe munaagenda e Mbarara, abayimbi Oluganda abawano mu centro bwe munaagenda e Mbarara, nammwe bajja bakola ekintu kye kimu kye mukoze Reiji. Reiji w'amaanyi yiwaabwe e Mbarara. Kati nammwe abayimba Oluganda kemunaagenda Embarara webana abakuba obucupa abantu b'Embarara temunyiiga lwakuba tebalina mizenga gy'Abaganda babanyankole, tebalina nnyo mize gikuba bantu. Naye mwalaze empisa embi wakati mu Ssaabasajja Kabaka akyali mu ddiiro ne mutandika okukuba abantu obucupa nga mwe muli ne mukwano gwange oyo mukunja atasira naye mwamukubye obucupa, mwakubye abayimbi bangi obucupa nga ne Kabaka akyaliwo mu nkuuka ya Ssaabasajja Kabaka. Bwe wenne yakubye akacupa mu nkuuka twategedde nti mwapangisiddwa mujje mukole effujjo mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka nga mwagala kulabisa abawagizi ba Nuupu n'abawagizi ba Kyagulanyi mbu balina effujjo, kubanga Abitex yabadde akuula abantu nga balaga nti Kyagulanyi Bobi Wine abasalidde ku ssente era nga babasuubiza nti Kyagulanyi agenda kubeera mu nkuuka abantu ne beeyiwaayo mu bungi. Mu abantu beeyiyeeyo mu bungi nga bamaze okukakasa abantu nti bagenda kubeerayo mu nkuuka, abantu batandise okukola effujjo etonotono eryagala okukyayisa omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu. Bakoze effujjo nga bagala okukyayisa abantu enkuuka, bakoze effujjo nga bagala okukyayisa abantu Ssaabasajja Kabaka, bakoze effujjo nga bagala okulaga nti abantu ba Kyagulanyi Ssentamu bafujjo, nti kye kino bulijjo kyebagamba abantu nti abo abantu bafujjo. Naye kiteeberezebwa nti eriyo abantu abatonotono abateekeddwa mu nkuuka omwo nga balina obucupa bakube nga basasuddwa basobole okwonoona ekifaananyi ky'Obwakabaka n'ekifaananyi kya Kyagulanyi Ssentamu. Bwe wenne yapangisiddwa ejja okuba obucupa mu nkuuka, njagala omanyi nti kamera zaakulabye, wabaddewo zi drone bunyonyi obuukira mu bbanga buliko kamera bwalabye buli muntu akacupa ekaavudde. Bwe banaakusanga ne bakwata musajja munnange mukazi munnange ne bakusiba towooza eryo effujjo lyammwe n'amaalo gammwe temugazza mu lubiri e Mmengo. Obwo bunnakyalo bwammwe n'amaalo gammwe temugazza mu lubiri e Mmengo nga mukuba abantu obucupa. Bw'owulira ng'omuntu somwagala mulinde amalirize okuyimba akole pafomensi agende, si kulaga mpisa mbi mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ne mukoleramu effujjo ne mukubiramu abantu obucupa. Mugenda kutiisa abantu okudda mu nkuuka y'omwaka guno okujja okuyimba bakazi bato basajja bato nga batya obba kuba obucupa. Muwulidde kiteeberezebwa nti eri abatumba abo abawumba tuntu abaasasuddwa ssente ne bateekebwa mu bantu mu nkuuka omwo basobole okukuba abantu obucupa bavumaganye ekifaananyi kya Kabaka, bavumaganye ekifaananyi ky'enkuuka, bavumaganye ekifaananyi kya Abitex, bavumaganye ekifaananyi kya Bobi nga baateekeddwamu obuteekebwa naye nga si bawagizi just abo bagule buguzi basasule. Bwe kiteeberezebwa era bwe kigambibwa era bwe kisuubirizibwa okubanga bwe kyabadde nti buli yakubye akacupa mu nsi eno y'enkuuka yabadde mupangisi yabadde musasule ajjayo n'odde erinnya ly'enkuuka. Naye gwe musajja gwe mukazi gwe naye muvubuka nkugambye agamaalo gaakomi mugenda kukwatibwa munoonyerezibwe omu ku omu, kamera zaabakutte kujja kuloza nti wabaddewo kamera watunudde mu bbanga tumwabadde mu drone watunudde nti kamera gwabadde tuwabadde kamera abantu wano mu nkuuka. Enkuuka yabaddemu yabaddemu abantu bangi, abayimbi bazze, abantu bajaguza, abantu banyumiddwa mu nkuuka tobongoota. Naye obucupa bwaifuze enkuuka bagenda kukwata buli musiru simu yakubye akacupa ku siteegi gwe musiru gwe bagenda bakwata. Ebyo mwagala okwonoona erinnya lya Kabaka
n'okono n'erinnya lyenkuuka n'okono n'erinnya ly'obwakabaka mugenda kukwatibwa bakulu mmwe n'okono n'ekifaananyi kya Bobi Wine nti alina abawagizi ab'effujjo abatalina mpisa mugenda kukwatibwa nze mbabulidde gwerira sawamasabiri otatandike kulaba nga bakwata omu ku omu nze nkubulya temuddanga mu nkuuka ya kabaka ne mukoleramu effujjo temuddanga mulubirire mukolere effujjo bantu mufe twakuwakuwa temuddamu nkuuka ne mukoleramu effujjo mu mukuba abantu obucupa mumanyi okuyimba mmwe bwe bitewe byatambudde bannayuganda bangi ababadde beebuuza nti lwaki eno enkuuka eyawukanyeeko n'eza bulijjo lwaki eno ebaddemu okkuba obucupa naye nga bulijjo omuntu ne bw'ajja ng'abantu tebamwagadde tebakuba bucupa wabula ku luno bagamba nti ekintu ekyo kyabadde kipange ng'abantu abakubibwa obucupa basasuddwa okwonoona ekifaananyi kya His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu buli omu gwe yadde asuubira nti agenda kubaawo mu nkuuka eyo wabula teyasobodde kutuuka ndowooza ne kibasala ababadde basasudde abantu baabwe kino ekyokugamba nti mwami Kabata kyali mu kugamba nti bagenda kukwata omu ku omu ku bawadde drone ezikketta ekyo kyakulimba abatiisatiisa naye nga tukkiriza bulungi nti ekibinja ekyakubye obucupa kyabadde kipange nga kisasuddwa fayini kyayambaziddwa ebyambalo ebya red omuntu eyasasudde ekibinja ekyo kijje kikuba obucupa yabadde n'ekigendererwa kye kwonoona kifaananyi kya Robert Kyagulanyi Ssentamu kati Kabata akugamba nti bagenda kubakwata ng'oli asobola okukwata abantu be beyasasudde ate bajje bakola effujjo omulimu gwe bagukoze successfully ate ajja abakwata abavunaane ki kitegeerekeka nno nti ebikolwa ebyo babikola okuvumaganya enkuuka kubanga bakimanyi nti etegekebwa Ssaabasajja Kabaka n'abantu be kati bakikola abantu bagikyawe baakiyiga nti enkuuka kye kimu ku bivvulu kye kivvulu ekisingira ddala okuŋŋaanya abantu abangi ku 31st of December baagala abantu batandika okugyesalako bagitye baleme kuddayo kubanga abayimbi banatandika okutyayo ne bagamba nti tetulina gye tulaga abantu batukubirayo obucupa luli bajja gaana okuddamu okujja mu nkuuka ate abayimbi bwe batajje baabantu baabwe banaaba bajja nti nedda kyekigendererwa nno nafu ya nkuuka ya Ssaabasajja bagimalemu amaanyi ereme kuddamu kubeerawo.